Mugamba mtia abali ku channel ya feitibwa LN256 mgene maso no jega takona kolwa lero nagali tulabe mfumba jofumba mwa maji agaboiro amaji ago amatokosa butokosa gebaita agaboiro tunulira bulungi nyo tufunya amaji agawaira ko dala kakati tufune sefuli yangabola abira ngoteka mwa maji ago mu sefuli ya mogendo kufumbira amaji ago tugenda kufumba amaji agaboiro ngabola bateka mwa maji bulungi nnyo bumalo gateka mu bera ngoteka mwa amazi amaji olina kuteka mu mazi mabisi agekidomolago woteka mwa mafumbe bisinga gabagajja kwatika yatikako nga gali mukutokota naye teka mwa mabisi ngabogalaba aha bumalo kuteka mwa mazi amabisi ngabolaba bera ngoteka kugenda kufumbira amaji ago nzengera gafumbira kusigiri abikako teka kusigiri otokose kati amajjago begatandika okutokota nga bulaba kasagatandika okutokota bali dakiika abiri amaji ago kagenda kuba gayidde bulungi singa gatandika okutokota nga bulaba bali dakiika abiri gaba gayidde bulungi gajjeko kati bw'omala okugajja ka amajjago nkusaba ofuna akantu nze nfunye akataasa nga bulaba teekamu amazzi aganyogoga aha kati amaji gano gajje mu sefuli ya mufumbi debuti nga bolaba nga bogateeka mu kataasa ako oyiwemu amazzi aganyogoga ebiseera ebisinga amaji ago buliwo gajja muli nga gookya mu mazzi agookya n'ogateeka mu gana aganyogoga wano mu gasusa gabaganguwa gabagasusika tegajja kusigala ennyama tejja kusigala mu bisusunku ebyo ebyamaji butu bw'obaokola gateeke mu mazzi bolaba nga amazzi gabugumi getandise okwokya ennyo agamazi osobola okugajjamu osobola okugayiwa n'oteekamu amalala kati nga bw'olaba agasoose nga iye gabadde gabugumye ennyo ntaddemu amalala aganyogoga kati ago gaba gamala amaji ago singa gawolera mu mazzi ago gaba gagenda kususika bulungi bw'otyo bw'olina okukikola gw'agenda okufumba amaji agabboiro bwe gajja gateeke mu mazzi aganyogoga gawolere mu mazzi ago aganyogoga mugasusa wano gagenda kuba gasusika bulungi nnyo kati nga bw'olaba kankikulage kwe gamba olaba ndowooza kiba kivaako bulungi ekikuta kijja olaba kwe gamba liba lisusika bw'otyo bw'oba okola kansuubire okitegedde bulungi nnyo mwebale kubeera ku channel ya feitibwa LN256 mugende maaso n'ogyegattako mubeere bulungi mweraba.